myaka mukaaga nkomera nga tozanga ku musango ne bakutera offers ku meeza nga bakuteredde ku meeza bavira ne bakugamba nti akulembere gwanga linagambye atutumidde n'akugamba nti bagenda kukolera kino ne kino. Spirit unbroken ne basigala nga basigadde ku mazima. Fa bakolanga video ne tugamba nti baganda baffe temukiriza misango gye mutazza, temukiriza emisango omalo kyogere mbwane zikuvuma ne zigagwe bali bakusibyeko gwe asinika ebinnyo nawe nobisinika nobiza wabali nogana ekino kyengambye muganda wange kyo kyebereka nengo otunulayo nolaba nogawo mukaddona yebyeyebye akononere future noga muganda ntukiriza emisango. So indeed kyemukoze you have inspired us. Si kyangu baganda bange. So mbakulisaayo mukulikeeyo mubusibe mutukirize enjogerega nti obusibe bugwa indeed. Yeah, so baganda baffe mu mbeera yakubaaniriza ne kyebakoze ekyo bakikoze kulwo kwagala eggwanga lyabwe. So nze nsinzira wano nensaba bannayuganda baganda baffe tubawe token of appreciation mu kubalaga nti kyebakoze oba kyebakola ffe tuli basiimu gye bali. Yes, tubalaga omukwano ayina adiwe yosobola okuga nti akasawo ka seminti kaako kilo 50 bo bananoonya bakagabana. Woba oli mutunzi wange noganze wano ninawo ekisaati oba ekisaati kiri kimu omu nakyambala ku mando mulala ku lwokubiri omulala ku lwokusatu. Tulage baganda baffe omukwano kino kye bakoze naawe obudda wabbali bwoti nosiriikiriramu bwoti si kyangu. Ekyo kikulaga it's a sign of resilience. Omuntu amanyi kyayagala, omuntu afiira ku mazima. So baganda bange nyongero banyweza neno gye mukomyewo wali ebikemo byayo. Waliwo baganda baffe omu ku baganda baffe I highly respect him kubanga bambi naye yakola obusibe naye yaleka abasajja ne bamuyingira mu mutwe n'alyoka atuwerekereza ebigambo. Mujja kunoonyako ku video kwe buli ku internet mu bunoonye nga atuwerekereza ebigambo side eno n'akaseera bwe kayita kati seegomba kubalabako ng'omu ku mmwe alabikiddeko mu few moments later kuba tenyuma ne mu video mujjabula mulabeko muganda waffe mu few moments later kubanga gye mukomyewo ekituufu bannayuganda bo babaagala. Bannayuganda babaagala naye mukyemuba mumanya bannayuganda balinga mata kasita gatonyamu omunnyo gati khalas ekyo kiba kiwedde ago gaba mafu kati ne bwojja nogati bana ebirina bikola mu nsonyiwe bayina they belong to the old god that doesn't forgive. Bannayuganda tebasonyiwa kasitookera enkyano n'okyusa ebigambo byo. So baganda bange wadde mufulumye eno temukkiriza obusajja okubayingira mu mitwe bayinza obakuliyetingira embeera challenges z'emirimu biki. Bannayuganda still tujja kubeerawo, tujja kukuŋŋaanya 10 tulabe obulamu butambula nga bwe tuyiye ne baganda baffe abayina ku mirimu abasobola obawa emirimu naye munywere. Nze I salute you all era mbaagala nnyo nanga I can't wait to talk to you all. So thank you so much. I'm out. Bano bagayi bali kali myaka mukaaga nkomera nga tozanga ku musango ne bakutera offers ku meeza nga bakuteredde ku meeza bavira ne bakugamba nti akulembere gwanga linagambye atutumidde n'akugamba nti bagenda kukolera kino ne kino. Spirit unbroken ne basigala nga basigadde ku mazima. Fa bakolanga video ne tugamba nti baganda baffe temukiriza misango gye mutazza, temukiriza emisango omalo kyogere mbwane zikuvuma ne zigagwe bali bakusibyeko gwe asinika ebinnyo nawe nobisinika nobiza wabali nogana ekino kyengambye muganda wange kyo kyebereka nengo otunulayo nolaba nogawo mukaddona yebyeyebye akononere future noga muganda ntukiriza emisango. So indeed kyemukoze you have inspired us. Si kyangu baganda bange. So mbakulisaayo mukulikeeyo mubusibe mutukirize enjogerega nti obusibe bugwa indeed. Yeah, so baganda baffe mu mbeera yakubaaniriza ne kyebakoze ekyo bakikoze kulwo kwagala eggwanga lyabwe. So nze nsinzira wano nensaba bannayuganda baganda baffe tubawe token of appreciation mu kubalaga nti kyebakoze oba kyebakola ffe tuli basiimu gye bali. Yes,
tubalaga omukwano ayina adiwe yosobola okuga nti akasawo ka sementi kaako kilo 50 bo bananoonya bakagabana woba oli mutunzi wawe noganze wano ninawo ekisaati oba ekisaati kiri kimu omu nakyambala ku manda omulala ku lwokubiri omulala ku lwokusatu tulage baganda baffe omukwano kino kye bakoze naawe obudda wabbali bwoti nosiriikiriramu bwoti si kyangu ekyo kikulaga it's a sign of resilience omuntu amanyi kyayagala omuntu afiira ku mazima so baganda bange nyongero banyweza neno gye mukomyewo wali ebikemo byayo waliwo baganda baffe omu ku baganda baffe I highly respect him kubanga bambi naye yakola obusibe naye yaleka abasajja ne bamuyingira mu mutwe n'alyoka atuwerekereza ebigambo mujja kunoonyako ku video kwe buli ku internet mu bunoonye ng'atuwerekereza ebigambo side eno n'akaseera bwe kayita kati seegomba kubalabako ng'omu ku mmwe alabikiddeko mu few moments later kuba tenyuma ne mu video mujjabula mulabeko muganda waffe mu few moments later kubanga gye mukomyewo ekituufu bannayuganda bo babaagala bannayuganda babaagala naye mukyo muba mumanya bannayuganda balinga mata kasita gatonnyamu omunnyo gati khalas ekyo kiba kiwedde ago gaba mafu kati ne bwojja nogati bana ebirina bikola mu nsonyiwe they belong to the old God that doesn't forgive bannayuganda tebasonyiwa kasitookera enkyano n'okyusa ebigambo byo so baganda bange wadde mufulumye eno temukkiriza obusajja okubayingira mu mitwe bayinza obakuliyetingira embeera akyalenjezeza emirimu biki bannayuganda still tujja kubeerawo tujja kukuŋŋaanya 10 tulabe obulamu obutambula nga bwe tuyiye ne baganda baffe abayina ku mirimu abasobola obawa emirimu naye munywere nze I salute you all era mbaagala nnyo nange I can't wait to talk to you all so thank you so much I'm out